nkiwuliranga nti omusajja yazizizza nkiwuliranga ye ng'atandikira kuki nze ku ngeri gye njagala okwegatta gamba mukama yeebaze nze abagagga ndaba babbira bwerere nze kambabuuse tewali musajja alina bakazi babiri n'olowooza nti gwe abazina weka omukazi yenna gw'olaba akutaddeko obukkakamu omanye mana agigaba tewali mukazi asobola kukkiriza kusheyalinga mbolo oba musiraamu oba mukatulishi taliyo bakulimba buli mukazi omukira gwagala yekka kubanga waliwo bw'otuuka nga bwakadda kuva ku mulimu bwoti kati nga bwendi yenna nkyamuse nga bwendi essaawa zino nga bwe nkyamuse manjagala netuuka wakaba nenkosimanyiraku aba ne ng'otandika kuŋŋamba nti wantaddeko mujja wange yesu yeebasi siya adduka oyagala okumanya nsobola okugumiikiriza ng'oli mu nsi zeebwe munaye oli wano mu uganda muwawasize bunamwaya nenajera waliyo omukazi munempigi waliyo nkugabire mumana n'okinyonyoka oteekwa okubakuzanga si baboddemu amagezi tewali mukazi ayagala mujja we tebakulimba nze bakyala bange bonna bano boolaba bakwatagana bakyala b'oyogera abasatu abakwatagana bonna buli omu alina amuzina bakkiriziganya nabo bakuzannye nga ggwe bw'obazannya lwaki mulowooza abagagga battibwa nnyo muwooza gavumenti yebatta ne bakazi babe bennyini bebagulirira ne babatta bakazi bammwe be babatta mmwe bagagga mukyala muto agenda okulaba nga n'enzina gy'ozina tagitegeera olumala okufuna w'omuwadde ng'akugjawo ng'akugjawo mmwe bagagga mmwe gwani yatandika okuwaga amagezi ag'okugenda oggula bamalaaya muganda woki wegatta n'oyo omukyala gwe wagenda oggula emirundi emeka gumu gwokka olwamala n'otandika okutandika okufuna ebirwadde wali wekka oba ne banno mwali bameka wawaayo sente mumeka 15 saidi ki nga kansa blanka omumanyi bulungi kati kyenjagala okugamba okyali mwana muto okyali mwana muto ogenda funa ebirwadde bya bwereere owulira sisitimu zo zikyali nto kati gweotandika okwegatta n'abakazi sisitimu zo zijja kufa ojja tuuka awantu okukula nga tokyazaalisa fyukya yo ogitta okitegedde tokiddangamu ekyo ate ndikusaba mulina okumalayo tritimenti eno oba mwagala obulamu owulidde owulidde wukaasha emyaka olina emeka